Mwejiringe jo na dali jo mutwe eja talanta mulete kusomeo ya Brainstorm Talent Center asobole okukuguka tukubire simu erizio musanvu tano musanvu zero nya tano musanvu musanvu munana obazio musanvu munana satu asatu mutano ana chinana zio musanvu munana satu asatu mutano ana chinana osobola nogenda ku Facebook page ya Ferico Brainstorm Talent School nosobola okunyumirwa songa ate kugama nti osobola kugenda ku YouTube channel ya fe Ferico Kapalaga Baby nofuna worokose nago oboyagadde okuvira ddala erieda kwali ku YouTube channel Ferico Kapalaga Baby kali ndoza katutandikire eno mawulire gano agetali gasanyu nnyo gego omwana omutabuzi w'omuziki ate omunala akafulu Renex Productions oneguyo Michael asinga gwetumanyinga Renex. Bwato Renex yabadde nga agenze e India ku business trip obulwadde gye bwamugwiridde kukakana nga addusiddwa mu ddwaliro kyokka bagenda okukizuula nga abadde yafuna dda obulwadde ate obw'amaanyi bwabadde nga talina nga ye abuyita bwa alusa kumbe yalwala ekibumba. Renex katuwenjogerera ali mu ddwaliro e India wabula bamukubye biru nga nene okuzama etesoboka. Bwato okusinziira ku munywanyi we ennyo bwe bakola emirimu mu studio ya Power Records mukuru Roni agamba nti Renex kakati we twogerera mulwadde mambi yeetaaga okuyambi bwaffe. Kikyoluma bakayita pancreas, pancreas ke katango kati akatanga kwe kafuna obuzibu ne liver oba ekiwumba kifuna obuzibu kati ebintu ebyo bibiri byonna ne biba nga biri mu omuntu omu nga biriko obuzibu era erina gy'agenze ku business trip kati wagenda mu business trip gyeyafunira obuzibu kwe kutwalibwa mu ddwaliro gyeyafunira obulwadde obwo oba like obulwadde abadde abulina before naye nga fetulowooza alsas nga bona amanya nti omuntu awuya olubuto lumunyola ekibiki netulowooza alsas n'omuwaawo bipenkiyazi nga omanyi uganda yaffe n'ateeera muko katini n'ayitawo wiksi nga zizo nga ateedde n'addamu n'akubye munu kati ku luno tutatuse nga kiisiriraasi era bwe yatuse mudwaliro amugambe wayanguye nnyo kuba wanditusize ekiseera ng'ekibumba tekikyafunctionira ate nga wekizikira sobola okuaffectinga ebitumba ebirala eby'omubiri ng'omutima naliki kwekuulira omuntu nti azikidde teyazuukuse. Renex ng'atabudde kyenkana buli muyimbi amukoleddeko ennyimba ez'enjawulo bwatyo kakati ali India naye yabadde kino takikkiriza. Nanti amukolako sikaadi biki biki omanyi ebiwentu ebiringa bya wana era nosobola okugenda nti musujja gwekunuma oba mutwe gwekunuma ne bajjanjaba mutwe ne bali bamutadde mu kyuma ekisikaaninga nga bagala kulaba omubiri gwonna kiki ekifisira olubuto okumuluma kubeera naye stive yabadde amayiti alsas kati ne bamusikaaninga ne bamukebera byonna amugamba olina obulwadde bwe bayita acute pancreatitis bwe bulwadde wa akatago namugamba olina liver infection kyekyo ekifumba akatago katuka ekiseera nga tekakyakuba mbere digestion oba enkuba y'emmere nga etandise okufuna obuzibu ng'emmere egenda mu lubuto naye ng'egendamu nga nnamba si tebagimenyemenye kuba eyo esitimu yalimenyamenye ebbere yali efudde kati ekibumba nakyo kibeera affected kuba waliyo kye bayita acid ezo acid oba pancreatic acid ebintu bituno byabasawo nnyo naye maama kati pancreatic acid nga tezikyasobola kukussa mmere omuntu gyaba alidde kati ng'egenda mu lubuto nga nnamba so kati ebeera kikya digestion kiba tekyakola bulungi kati ngawo ekyenda oba ekibumba nga bagenda bakiyuzayuzako nga bakikoonakoonako so nakyo nekifuna obuzibu. Bwati okusinziira ku Roni Renex kakati takyasobola genda manju wetwogerera kati takyasobola kufuluma oba okugenda mu mpaka za pamawadi kale okufuluma katugiyite okufuluma nti obubiti obukyafuluma so kati afulumira mu kyuma mukapiira mukapiira naye nga baligezaako okukikwasaganya ng'omanyi mu nsi gyali yemu ku nsi ezisinga okujjanjaba ensi India kati mu ddwaliro India gyali
bageza kukwasaganya embeera yonna buli kimu kitegeere ako kabbiiru kafuusa ekirala saa zino sente zeetagisa ziri 1,100,000 milioni ngaana musiira kati jo twabadde mu meetingi nga omanyi ba producer tulina ekibiina ekitugatta kibayita ABAU APAU Audio Producers Association Uganda kati ne twekolamu omulimu ne tubaako sentalo ze tusonda mufe baproducer baabaddewo wabaddewo n'abayimbinoza nga babiri twabadde ku kalenda kati ne twesondasondayo sente ffe taffe ne tukola ne initiative nti tugenda tutuukirira abantu kinnoomu oli nga sente zasobola otuwaayo atuwe alina kyonna kyonna kyalina atuwe kakati ayagala okuyambako akolaki ayagala okuyambako waliwo numbers actually nze mwenyewe kama okwogera nze assistant treasurer ow'ekibiina ekyo ngeri namba yange emu ku namba ezo ezigendako obuyambi obwo ezizira omusanvu 0 1 0 4 5 0 6 2 Rinex katwongere okumusabira Mukama amususe.